Omukama mulungi ekiseera kyonna njera zimbeera zimbeera kaseera nga kano obulwa n'ebyokwogera ke kaseera omuntu kwogaa nti ebigambo bimpeddeko lunaku lwa jjo nabadde waffe Buddu nafiiriddwa ssenga wange abadde akyasigaddewo ne tumuziika ku kijjo ewaffe olunaku lwa jjo abadde abeera awo ku masiro e Kasubi tumuyita ssenga Brown twabadde tuli mu kuziika amawulire gye gatusanze ewaffe Buddu nti omutaka mukadde waffe munywanyi waffe bamukubye amasasi saawa zaabadde nga 11 nga lulinga olugero ng'eringa firimu nga biringa ebintu ebyo nga kizibu okukkiriza nti emisana gwaka nga bwe tuli wano enjuba bw'eti eyaka omuntu yeesowolayo n'emmundu n'akuba amasasi n'akebera n'okukebera nti alaba oba gwakubye afudde yeeyongereyo kitalo nnyo banna kikangabwa ky'amaanyi njega y'amaanyi si kyangu kyakukkiriza munzikirize ntwale okusaasira kwange kusookera ddala eri nnamwandu olw'ekikangabwa eky'emirundi ebiri kusookera ddala okuviibwako munywanyi wo mukwano gwo olubirizibwo naye ate n'ekyo kyewayiseemu basibu ne banyawo buli omu akubaganyemu akafaananyi ako oyinza n'obutaddamu kwebaka n'obeera ng'owamuka buli ddakiika ng'olaba omusajja akutte ku mudumu gw'emmundu akola kino kyonna paka lwajja munno mu nsi eno kitalo nnyo kitalo ddala tumuteeke mu ssaala omukama amugumye kusookera ddala asobole okuyita mu mbeera eyo ab'ennyumba yawe bonna abamukadde waffe enjiniya ab'endiga mwenna yagala okubasaasira ne ssekusaasira yenna yagala okutuusa obubaka bwange eri obwakabaka bwa Buganda olw'okuviibwako empagi Luwaga omu ku bakulembeze abavumu ab'ensa be tulina ab'omugaso omu ku mpagi Luwaga eza Buganda tufiiriddwa empagi Luwaga bwoga nti ono abadde musajja muvule gwennyini mu bwakabaka bwa Buganda ne mu kika kye eky'abendiga yala okusaasira Katikkiro gavumenti ya Beene olukiiko lw'abataka abakulembeze ku mitendera gyenna nti omukama saba abagumye abasibe ekimyu natunudde naye ndaba buli kimu obedda nfollowinga buli kimu nga ndi ewaffe ye Buddu okutuusa lwe nvuddeyo naye ndaba ekifaananyi ekyamaama ng'alaajana Yesu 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 ne nfuna n'ebyavuddeyo kulaba nti ne mukadde waffe naye yalaajanye
na yabatemu abatamanya ngama gatabali nakisa kuba mwasimu ndo twakula tutia muntu nawanike mikono na rajana notafuna muna kwefumitiriza mutima ndi waje mutwala nza jesirigenda nokubeli soka nokubeli okubiri nola bango bulamu buvuddeo sabo mukama muwe kyumule kyemirembe amusonyiwe byonna ebyasoba amusaasire ate ne famire agigumye abasiteji ya boda boda simanyi sikiririza mu death penalty ndi pulida naye sikiririza mu death penalty anaifanai Mahatma Gandhi yagamba will make the world blind. Yes. Bagamba lisa mune chitala na ya alifa chitala. Ndoza kwe kwa abade. Malo kutamukade wa fe. No mkubo. Ya chukoze na ava mwusimu. So uka. Gaba baga isikiriza mu death penalty. Banga yes amateka gali badde one gabala mula recho kutwalira amateka mu ngalo sikyali badde kirungi ni neva zaba abavubuka n'abansibamanyi nayo buvumbwe bayoleseza nabo bwe bale kubanga embeera eyonga ebaddewo nawe oyinza okudduka ekiwalazima n'otawanyika naini muimirira wo mugamba baba na abatemu baba na abazigutu balumbe ne mubalumba ate sina wano baba kwati deri kulide eliye wansi bambi wanseri na siko mudumgwe mundu abakube ne mugamba kuba laba mukama bwakule byamagero ne guyingira ate mundu ne yingira mu pichi wansi ne bakwate ebyennyanja ebiweddeko amazzi kale si kirungi ekyo kutwalira amateeka munga naye ekikolwa kye mwakoze ekyobuvumu okugamba nti katubayiribye n'abalala banaalabira ku bano ekyo kulwana mbeebaza kuba nabo buwaddeyo obulamu obumaliridde nti kufa na muntu kanfe naawe tojja genda na musayi gwa muntu mu ngalo n'ogenda ng'oyina yina obawe waddeyo kubaye badde nabo osobola okutulisa ekyasi ekibajjawo mwebale kyonga nkimaze nti sirowooza nti omupango guno abaagubadde mbeebo babiri bokka ababooda guteekwa okubanga gwabadde munene bano bateekwa okubanga babadde batume nga bapangise naye wateekeddwa okubeera yo ttiimu eyatudde mukama tuyambe tutegeere mukadde waffe musango ki gwe baamulanze omanyi oli ayinza okukukozerako obulabe ffe tuli byobufuzi bino waliwo ayinza okutokola ekintu n'ogamba ayo gundi mmanyi ensonga lwaki akikoze era taŋŋaana kwebaka naye nnumwa nnyo omuntu okunkola ekintu nga simanyi kye namukoze nnumwa nnyo kati obuuza nti abantu abaakoze kino ffenna injiniya tubadde tumumanyi mukadde waffe tubadde tumutegeera akola mirimu gye musajja mulokole n'akola bukino n'akola kiri mu mirimu mu mbeera ze baamulanze ki kyondooza kijja kutuba ku mitima gyaffe ate era kijja kutuyamba okulemera ku bayina obuyinza mulundi guno kubaka kkulu weziri emundu weri na kino ne kiri kikolebweko kufuna alipoota eyamangu ddala kiyambeko ne famire okumanya omulabe wa famire yaani kubanga awo otambula omanyi nti ono omulabe yantambulirako yantambulirako sawo nno poliisi eteekeddwa okukola ogwayo emirundi mingi bibaddewo nga tewali kikyuka njala okusembayo n'obubaka buno nadde nsoma
Ya deno za Saturday Vision. No, nakubiris. Nakunga sata. Upapura wa Vision. Iluwa furuniza mauli yo. Iso vila jaba muba mwagala vieko. In fact, ya mauli legali ya vili ya gaka furumi ya kusonga. Yitu binonze. Ya neunye siza nyo. Ya nabademi sumano wege endeleza. Chisoka, Vision ya furumi ya mauli la gagamba. Nti bazu de emundu. Ekoze sebuwa emirundi, bagambi abiri mumu saamu. Abiri mumu saamu, mkuta. Si murundi, si wano na wati. Tinaye emundu jivadema koze sa emirundi amakumi abiri mumu saamu, mkutemu. Masigade nebu uzela na yagade nyoba tuwe follow up story. Emundu eyo. Etambole etio okuva wano, ne wano nege na ngeta. Neweze emirundi abiri mumu saamu. Ngatema nyikidwa, ani ajikola ko, ani ajifunanyi zibuaka, ani ajikoma andinga, ani ajitambuze mirundi ya makumi ya milimu musamu. Polise ino kutumulile nsonge yo. Chikambecho changu teko. Ebindu mino mbio gira, kuwa simanyi. Ileka tebiche wali kalulio wadoga mandi, wahi, Uu ngera sija kutambula. Hirani baku yita ku TV chiro, mutulaba bano ni baku yita bano wabeni TV, binen TV bano wa BBS, jangu programu kwa saa mukaga, nganumule, nomute mwakulaba, no sibula, saa mukaga kwa chiro. Nogamba kati ngenda kuyita mkubo, nga wasirifu. Noga wangi, izimu nja kuzesa lako, na hii kati neku yesa awe kumye misana, onajesa lako, onalikarawa kutambula. So emundu eyo abiri mirundu abiri bomu sanfu jeze tambulange kuba tulinda police tubulire ani nyine mundu eyo era ekusobola kyo kutambula mirundu abiri bomu sanfu ngati babanyi ekyo kubira era maulira gafrumye gabade ga daily monitor yalese story ya Joan Kagezi uyo yali munafe mu legal profession yali prosecutor wa government. Nibamutera uru na kujua ni Kagezi. Memori yode nerekche vera o. Bulimuaka. Ye yali asinga dozo kuwabe opoze misango ya government. Ya batera listi na chini. Na ye. Webale se story. Nibagamanti abamuta baba subizo bawa. Emituala vili ya dola. Mituala abiri eja dola bozikubi samuza wanuwebu kadenga lusamu. Nibalaga meetings webatu ula na vichimbi wako la na vichimbi wako la. Nibatulaga details. Nibagendo kumaliliza. Nga baba wa mituala atana atana. Abali basubi lobu kadenga lusamu. Baba wa mituala atana. Banange bwembalaba abali wano. Munsonyi we twafunye mu okweka ngo suspecting anti oba nomu kubate muwali wana ulire bigenda maso bwabaawo kankubuze emitwala atano nojjo bulamu bw'omuntu mu nsi muno twala atano nomala obulamu bw'omuntu atano noge ne bwogenda okuwa school fees kusomera omwana bamugoba ne basigala nga bakubanja. Nerandi rodi tozi mwa ni nyumbe ye mitwala atano kati na gomu ziko. No gama otuto ula mbomu. Natunde nga Joan Kagezi. Nevi tabubi ya suma. Nabili chumbi ya biyari yako la mkwanga. E mitwala atano wejit. Mwobera uwano. Chino kachogere nga nama. Mwobori wako uzi jamu simono. Nga baku waka sende. Wachiri funezi singa waka. Tonji jamu simono. Kwa mitwala atano. Kujia kubo nzise mubi. Kubo nzise mubi. Mkio nziti ndemi tuwala atana. Mwana mangi mwana mwana. Nebuli u. Atana. Atana. Nise yu. So, mkande wafe. Njaga latumanyechi chiba mutide.
nsonyi wokulwa kazi ndalo ko njagala nnyo okumanya Bbosa yaziza musango ki uli na musaliro wokufa nti njakuttira makago ngobukyame waka ne bonolaja nti Yesu ndasa njagakuba yaziza musango ki Narabe bya kaweesa ne batandiko ganti kale byabadde mu bomu munda eyo yaluwa polisi bambasa wasatu na ekitundu ez'okumakya kaweesa naye nga ava uwe kuba bino bifaanana nako ne bya kaweesa ne batandiko okugira bati bakutte bano bagambye biri mu basobi biki ne bibeere eyo mu bo benyini katulinde tulabe ne Bbosa atabadde wa security Bbosa atabadde waki akola mirimu gya kabaka yekolera bizinensi ze kiki ne bakuba amasasi paka kumalo so mubufunze tujja kusaba nti security police ne abakwata bako kunonyereza bakole gwabwe banonyereze ate tebakoma kunonyereza n'ebikolwa bino biggweewo tubirwanyise bwe bubaka bwange obusembayo nti bassebo ne bannyabo mbabuulira emundu mu Uganda tetumanyi ziri mmeka lulinze mbadde nti abupisto mumanyi tutambulira osanga n'omuntu gw'otasuubira akalina wano akalina nyingi Nini zine nene? Iki 47 umutu nakalakala na yu misana. So chetuka hamba. Nti amateka tuina Firearms Act. Tekiriza na mundu wa uli joku pangisa. Mundu. Chetuka hamba bino banange sibi ya ufuzi mubiulire. Changu nyo kuluanyisa atilisti zine mundu e nene. Pisto uzibuzi kubabu kweka. Na ye nene zino changu nyo. Naye ensi weri olwaleero osanga abaleeya ng'akutte mundu ennene ddala mulimu n'abasecurity mulimu nga wa poliisi oba wa magye kyekikwasa emundu ennene AK-47 oba endala ng'oli muleeya n'etteeka terikikkiriza Naye abalina emundu eza bulijjo nga leeya akalakalana nayo mukazi ayambadde sikaati oba musajja ayambadde katishaati ataddeko ne kino atambula nayo nze mbalaba buli wamu ne bajja okutukwata ewaka ne bakola biki era mugiramu abaleeya ng'ali mu ngoye za bulijjo owa bulijjo akola kina AK-47 mateeka tebakkiriza nagipangisa mu Firearms Act tekkirizibwa Kakati abaleeya abalina emundu bangi. Ekyo okugamba government estopinga omuntu yenna okubeera n'emundu nga ennene ng'ali muleeya. Ne buno obupisto bwe bapangisa nabwo obungi. Singa twakola wa gun census. Uganda tebatugala tuli miliyoni nnya. Mu Kampala batugala tusula mu miliyoni nnya. Nenze mu kulowooza okwange. Muno mu Kampala muweramu miliyoni ya pisto. Emiliyoni namba eri mu Kampala mwokka etuyinza kubeera mu security emundu ziyitiridde so ebyo bwetubyogera si byabufuzi n'ebyakulaba nga eggwanga lyaffe tulitebenkeza tusobole okuwangala emyaka Mukama gye yatuteekerateekera mu nsi muno abalinaffe baleme tugisaamu na bukambwe Bayibuli etugamba tuli bakuwangala nsanvu wakiri mutuleke tuwezeeko ensanvu Naye mu nsanvu eyo batugamba nti bwe onoba n'amaanyi osobola okuweza ekinaana naye yadde bagamba myaka gya kubonabona naye atlist nsanvu n'ebirala so ekyo twaliyagadde gavumenti bakontrolinge emundu kigambo ekyo kikulu n'ekyokubiri ekisemba ekyo nayogedde kwe kutuwa lipoota bireme kubeera bya jjojjuuzi tumanye ani ababadde emabega w'enjegeera Mama tujja kuteka musaala na ba family omukama abagulire